kubantu omenda abafide omukabenje akagudde ku kyalo baganda mu town council yangom kulugudde oluvera akayo okudde isingiro nakulugulo musanvu ku boba ku kyalo nyabuganda ate nga bamuliraano abantu bakakasiddwa mwenda abafudde kino kireese wakusattira nga abatuuze bayisinga nnyo okuva enokudda eri nga bagenda maka genjalo abafudde abantu bano okubasasira n'okusima entaana tusimye entaana biwe tusoose okuvaawo ne tugenda wano ne tugenda naawo nawo ne tusimawo bbiri ne twambuka eyo naye ne tusimayo emu mu baafudde kubadde ku n'abooluganda okuli Vincent Webaze ne Steven Nwamanya ku Senefo Jean Gabire ng'ono yafudde n'omwana omwaka ogw'omugabano baziikiddwa maka ga Amoni tulina omukiino ku kyalo kyekimu abaala afudde kuliko Steven Kayibanda Yowasi Bagambisa Edith Nakate Julius Kinamasiko ne Richard Mwebazi nga bona aleba ku byalo Nyabugando ne Kigulu Mulanga aleba bava kuziikirako munnaabwe James Tubesigwe yabadde afiiddwa Sizaalawe Nia banyak mandu asli ni basi mandu dala. Kudulia government ira kai wadisi doa wadai rumbata ne chile somu juzo wadai rumbata demi fali so wansi kusemi tim akuli doa doctor hape tulinawe kido kumira jibali muno mwendo ngwada bali tidwa twajiyo abarade abasajja abiri mu basatu abakazi 14 katudubaleta omukugwalo okujanjabitu abyoka central district aka yuma lusibalinde agenze kumdole ne ku police nalo bimotoka kubabade ne nyamiro lembera yabade mom okubiriza banna Uganda okuva na lero temudda mukulinya motoka ezisalina bisanyizo otunulire motoka yonna yonna mvundu central district aka isamulo kagwasika mwa asasi daba fidu abantu obachoka na saba amateka kubiduko ogobererwa Ati shiba kakata ku banna nyini biduka okola banti bikola service. Chivutwa tula banti naba police baba tuyimiriza ku ngudu. Ne kakati operation zigenda kuddamu enkambwe ddala ddala okukwata ng'ovugira ku speed police ekukwata. Adwala police biduka era akabigirwana federal agamente bale ku migogo dereva motoke ya tekniki sera erike akwatibwe. Ne mondoka naye ebadde tasanira kuba kukubwa. There is a blame kumuvuga ngoba wayo there is a blame o kumanyire moto abalu misidde ku bado sidamdo le masaka yabapo kisane bisago bando basangidwa nge bira byungule ziga chokanga baso kula putawe doktasa obulambo awe omusomu dali nakula kufunya ubenje edwino kira tegize nta kufunya bisago bayidala ngalimu kubekebeja okula obukose bafunye nolva basaloba obongera yo most of them sustained a head injury so we suspect they have maybe bleeding in the brain so we need to rule it then the rest have fractures and others just have soft tissue injuries. Babengana z'abantu bantu bategeza nti basikuba bikira nti abantu bafudde ekyokuluva nyuma nekizulibwa nti balamu. Tuka muzeyi I think bamaze like esawa nga nnya nga bamunoonya tebamulaba eyabaguddeko yabatute mu ddwaliro nga bapikinga omu ku omu omulamu nga buli omu gw'obadde osanga owogwa otomera. Musi omutwe takuyimusya kuguru takwehiga takugamba.